Wotulaba nga tuli babiri kye kikugira mu bwongo. Bruno Betty omukyawe. Suuna Beni obaje mukyawe obasi mukyawe. Katulabe. Ewono gwali kutuntumuka. Ngewange yoleke. Ngewono bagamba ojiwadde omuliro. Ngewono bagamba ntino. Amana mulenzi Suuna Beni yagenze maso n'okubanga asisinkana Bruno Betty. Abatandise okubanga abakubyamuko. Bonna we bayise ensonga nga we zigenze maso n'okubanga zitambula. Wakesomera. Amona mulenzi Bruno Betty wamune Suuna Beni kye basinze okubanga bewanako kyekyokuba nti bameze emyezi mingi nnyo nga batrendinga ku mikutu gyonna wabula ng'ate egimu ku gino emikutu tebalinayo yadde akawunti. I want to know the Liana Lirenzi Suuna Beni against the Masu Nokwanga, Lisekerera Bruno Betty, or also Auntie Bruno Betty, where Arabe Chicharanga China, Kabina Kaneni, Naguamu, Jebia Kiranga, Bamulesemu Depression, or Wala Chizale. Wagana Kuba Giza Bruno. Bruno about the name is Wemavega Cow, Epitagambica. Omania Ganafu Zoo. Yagana Nea Unira, Epina Yarakizare, Nedimuka Kabasa. So, our nobiebio, Abachawe, Ababi Bagan the Master, Nokubanga Baguinanaco, Obanga Bagan the Master, Nokubanti, Beguaco. I want to know, you get a Kuman and Lenzi, Amani Duanga, Suuna Beni. Mwana mlenzi okusibuka wali ye Masaka CEO ero mutete nkanya yaiyawe ebinyanya nyanya mugwanga wamne mwana mlenzi oyo Bruno Betty omukuba katumwa anza nokubanga ya singa kubaka tumwa asinga mugwanga Uganda manyi mwana mlenzi Bruno Betty obango mulesi ku mukolo gwo ekyo kuchachanja nokwesa ansagala eyebera shuwadiru mbufo muo babulala. So abana balenzi bano bagenze maso n'okuba nti basisinkana mu mboozi eyakafumu bagenze maso n'okubanga abalaganulaga nti byonna ebigenda maaso babye tuzze twogera ffe abatambuza omugambo ku social media ekituufu byo byandibanga si byandiba ekituufu bituufu. Tusokere ku Bruno Betty. Mwana mlenzi Bruno Betty gye buvuddeko ebbanga ddene abadde agenda maaso n'okubanga amaziga agakaaba buli kiro mu kimugunyu. We agenda maso n'okuba nti afuna mwana muwala bangi gwe bagamba nti teyali gredie era ne Suuna Beni bw'abadde ayogera ogenze maso n'okuba nti okiwulira aliana lirenzi lino li Bruno Betty lyagenda maso n'okuba nga alishemerirwa olwa kabina wabula ne litagenda maso n'okuba nga alitunuulira ddala mukyala kiono gwengenze maso n'okuba nga aneeta era kigambibwa nti mwana mulenzi oyo Bruno Betty yagenda maso n'okuba nga afuna ne loni asobologe namasi n'okubanga ayanjula omukyalo w'omukyalo agene maso n'okuba nti yamwanjula ebimu ku bantu bye bade bagene maso n'okubanga batunuulira ku mukwano gwa Bruno Betty ne mukyala we abyasibuka ku lunaku luli mwana mlenzi Bruno Betty oyo lo yajja okuba nti akolera omukyala surprise wabula omukyala gwe yajja okolera surprise nga mukambwe ekitenkanika nga obusungu bwali bumwetimbye ku face wabula nga ateba muletedde ebirabo gagadde buli muwali yagenda maso n'okubanga alaba Bruno Betty naga kala akalenzi kalungi akalenzi ka Bruno kaina n'akalebo kakasala bulungi ne kali mu kuyaayaanira mukazi naye ng'omukazi ye alaga nti teyeetaagirako mwana mulenzi ddala Bruno Betty era Bruno Betty ku bumu ku butambi obwafuluma waliwo akatambi akagenda maso n'okubanga kafulumanga akaaba amaziga agatenkanika. Agamba Teddy onesewo munnange kale kyokola kintu kifaananako ekitibula. Amaziga nga gagenda maso n'okuba nti gakulukuta. Wabula oluvannyuma ye mwana mulenzi oyo Bruno Betty yagenda maso n'okuba nti avaayo n'agamba nti akatambi tekaali katuufu naye ng'automatikale ne mu audio wali owulirira ddala akatambi nga katuufu. N'ekirala bangi baali baga nti mwana mulenzi oyo Bruno Betty emirimu gy'ewaka yali agenda maso n'okubanga agikwasaganya kuva ku ssowaani paka ku ssuluwali mu buufu obwo byonna byali bigambo by'abantu. Wabula oluvannyuma Bruno Betty nga kigenze maso n'okuba nti kikakasibwawe mabega nti yali agenze maso n'okubanga ayawukana
no mucharo no rembere yali wo oba mucharo yawa yakana ne Bruno Betty. In fact kwa Bruno Betty ye yali ye yagali no muninkini iwe abamu kubasajja abenjaulo bagena masu no kubanga bakola campaign eyo kubanga bano na ebintu okuva kubuko a Bruno Betty yali agenze masu no kwanti atwala ebintu era bagena masu no kubanti bete kamudene wabulo oluvanyuma ye Bruno Betty yavayo na kinoganya bulungi tinedda mulimba ze sina wako agala kugena masi na kumanga nuna ibintu ero mchala mulina jali afumba. Wabulo lupa nyuma abalabirizi beso nga wagama Bruno Betty nti obo mchalo mulina afumba. Kale kula yola hivu video ngolina ye paka nolina kuruwa lero telira hivu video ya regenze masi na kumanga ifuruma. Zato mchala bamula bakonga aino muninki ni umulala ila gulieri kubasaza mkabu. So that is Bruno Betty for you. Atela mkade kekamu Suuna Ben. Eba dembela ya kazigizigi. Suuna Ben versus Mary Nambwayo. Aba bidi abo. Bali bakola ku radio yemu. Boke defa membo. Utikizi ngane program bakole la dalamu yemu. Wabagena masu no kuwanti wava. Oruwe nsongomu ya vuga angomu. Lala kumacha. Mumpewe yeyo kumaturuturu. Suuna Ben inga vuga nga Nambwayo moleta. Olumundo izaibaga ambila. Anti ulapo utia wetuwe bugumi yako. Mumpewo ene nyenji. Jebi akira. Ngabize muno omwana. Jebi akira. Wakati nga Suuna Ben agena masi. Dokumanti asitula kalina. Mary Nambwayo nagama. Anti atesiri muzade. Mukaline eno ndekenu ngende wa. Ngende muzigo. Olutalo wedu gena masi. Dokumanti luva. Era luvade wakati wababili abu. Suuna Ben wamne mwana mwala Mary Nambwayo. Eranga Mary Nambwayo tatude. Ne Suuna Ben tatude. Suuna Ben. Amo vyo naga mati Mary Nambwayo. Yagena masu no kubanga atete nkanya ne yeteka kuchapa. Echapa chakalina wetude. Wabula Mary Nambwayo na yaga mati nedda. Mkubi wandiko ndiko mbutufu. O yagala. To yagala. Mbira ifana na kowe mtio. So baze bagena masu no kubanga. Basi kangana. Miguwa wanu na wali. Erebi toji katono vigene masi doku wanga viesi kibu. Eranga neje buvudeko wetu asembe denga tulaba askari. Atuala mwana mwalo ya manjidua nga Mary Nambwayo. Nga kagudeyo owacho inzo gama nga ke waze. Abatumwana mlenzi Suuna Ben abade poa. Wabula mkuwele hanti abade poa. Chigambi wanti nemi koloje. Jigenze masi doku wanga jengira. Sawa yona mwana mlezi Suuna Ben ino mchala kwa gendo kubanga ingi zao. Wabula buli omu auliriza kwecho. Agama chimunti Suuna Ben gena maso do kubantio. Waso mchala o. Teri agenze maso na kubantia. Kuwa kumukono wadi akugamba ko. Wabula ugena maso do kubantio ino mchala uno omuwasa. What you have to do is gena maso do kubantio tomuleta. Mumaka gama na mwala manjidu wanga Mary Nambwayo mubufu fana na kwa so ababili wano Bruno Betty ne Suuna Ben bagenze maso no kubanga baguingana ko musanyu ile HK cha wagurunga be wana ndi bade ba training. Wabula the question is, have you been training for the right reasons or you been training anyhow? Chona osorogera maso kwango chitunulira mubufu ofana na kwa bwetyo ali maso go simulala yenze aba sidiyo msiyo msiwezi omkutu kuhori gwe guno kwe njini yo gwa agaliwo tuwa gamba eno ye war command center we waba wen sasa gegeze maso lukubanti yekula tugene maso lukubanga tujire tukuvalu ivude paka wetu sekati hivya Suuna Ben ne Nambwayo hivya Bruno Betty ne munakaniwe vyo nawe bitu senti katipata nseno kubanga wagenda kola chivuru okula wanga mwana mlezi Bruno Betty bamna zake enaku eyo mchala yali amtwala kagude yo gwe yatwala leba leba uyo kwanjula wabula toluva nyuma ne bamtunulira ngao muumbo gwa lumonde liking a video eno agaliwo mkutu kuoli. Thank you so much webali.